ku mukutu baguyita bus portrait fena kye twebuuza era ly'eddoboozi eryawamu naye nga ki ekiyinza obbakwasa mufuti omulamba mazima ddala mufuti w'e Kawempe ne mumukwata ebigambo bya Buchaman si musanyufu ne poliisi emabegako awo poliisi erina ekikokooto kye yakola mu kibuga Kampala awo era ne kitwaliramu abantu baali bangi nnyo ddala abamu ku abo be baakwatiramu mwe mwali omukulu Madoyi ono bamuyita Ronnie Guns Guns ono musajja fashionist ono designs abayimbi bangi nnyo ayambaziza abayimbi bangi nnyo video z'abayimbi nyingi nnyo zayambaziza asingola music video z'abayimbi ababeera bakuta bitoyigaani ebyo omukulu ono yabadde mabega behind everything era ng'ono si kye kyokka wabula yayambazaako ne Bob Marley omusajja oyo Bob Marley omukulu ono yamwambazaamuko yali Bob Marley Lucky Dube one of the two. I'm confusing the names, but if I thought it's not Bob Marley like Lucky Dube, it's not Lucky Dube like Bob Marley. So Guns ono police yamukutte mukumukwata ono kyali wa Buchaman nnyo era babeereyo mu ghetto. Buchaman yafuuka presidential advisor ayavudde n'agamba nti police agikukulumira okulabika nti yakutte mufuti ono. Mufuti kitegeeza ki? Ntandise ne mufuti awo sitegeeza mufuti ono w'omuzikiti nti oba musiraamu oba ki, wabula mufuti okusinziira ku bigambo bya Buchaman ye muntu oyo akuma omuti. Anti-fashionist ono bamukutte nga police egamba ne zimu ku nsonga ezaamukwasiza basuubira mbu yandibanga ayina emmundu wabula okusinziira ku reports ne hidden information gye ndi mu kufuna okuva mu police nkwata bulungi ebigambo bino mbiddamu okusinziira ku information gye ndi mu kufuna okuva mu secret reports kigambibwa nti ensonga ezaamukwasiza zabadde nnekubane kubanga abaserikale be bamu abaamukutte basuse bagenda eri wa gundi ono gundi owe Makindye ani waliwo member wa parliament weside ejo basosogeza kola bikono gwe bayingira munye basobola ogeza kola okumwaza okola thorough research ewuwe bwe baveeyo abatukira wa mukulu ono Ronnie Guns era ne bawamba ebintu bye byonna byalaani ngoyeze na bukimu kyasobola ogeza kola bikanti akozesa banga lyamaze nga ali mukomera abasinga obungi badde teboogera tebanyegade nedoboozi nerimu ono mukulu Buchaman yasuze n'ava naga abantu mwe muli babi federation where are you nagamba nti national culture forum where are you Spice Cindy muliwa mujje mulwanire omukono uma muve murezinga eddoboozi lya mukulu Ronnie Guns because Ronnie Guns abaddewo abayimbi Ronnie Guns ayambaziza abayimbi Ronnie Guns abaddewo abadde representing brands and a lot of brands azatusiza waggulu ensonga asaba nti at least government yandibadde thinking twice before ngatina bakulabika nti omukulu ne mubeza ebbanga eyo naona because waliwo abayimbi abamu kati nga Buchaman abali basudde sente zaabwe omukulu alina okulabika nti delivering services zaabwe naye nga tina bakulabika nti ate abaako ne kyabawa olw'ensonga nti mukwate okusinziira ku rumors n'ensonga eziri mu kuvaayo Buchaman yagamba nti omukulu Ronnie Guns abadde abavubuka bangi emirimu of course abadde bakolera ku byalaani bye abadde agezaako okulabika nti agatta ku society so bw'ovaayo n'omukwata nga tolina bukakafu bulaga nti alina emmundu oba omuzza mabega alina family gy'alabira so kati omukulu Buchaman agamba nti at least abayimbi muveeyo muleme kwesuulirayo gwannaga abakoko finga omukulu oyo yakwambaza mu video ze ez'enjawulo Buchaman alaja naga muveeyo mulezinga eddoboozi mugatteko eddoboozi eryawamu at least Ronnie Guns asobole okulabika nga ateebwa Kenzo osiriikiridde Buchaman abakuwidde omulanga mwena muveeyo musobole ogezaako okulabika nti mulezinga eddoboozi eryawamu akula omukulu n'ate Ronnie Guns omusajja fashionista paka nakati otwogera kati ali mu bidaya yakwatibwa police ku bigambibwa nti police yali emuteebereza okubeera n'emmundu ava match abamu bagamba nti yakwatibwa bukwatibwa ati alina musango bajja buzibwa kandi bamunona so katune tulabe embeera nga bwe n'abefaanagana naye nga bw'obubaka okuva omukulu presidential advisor okuva mu ggweto omukulu Buchaman naku zino obulamu bwakyuka okuva we yaveeri mbu ate mwali mumutisa ebitiibwa bya vice president ghetto vice president nga talina kyafunayo yadde okuva yafuuka presidential advisor alina ne convoy emukuuma Buchaman teyejjusa side gye yayingira eva mate kyakiyakoze kukisagala kulekerayo aye mukulu bya complaining Ashibaga Kato jukira mu kubali mu NRM eno nga bakuta akadingidi eno akuside ya Museveni bamu ku blogger bava mu NUP bagendera okuside ya NRM olwa sente wabula yavaayo ke mabega kaunga alaja naga nti banga lyamaze nga akola ba blogger nga akolera Museveni talina kye yali afunyemu yadde ntunga Buchaman Ashibaga Kato alaja na agamba nti aweereza Museveni talina kyafunyemu gwe nga presidential advisor ali okumpi ne Museveni at least you advise him
muri kuki gwe wafunayo kantu oba naawe okyalajana nagamba nti nedda mukulu washiba Katagume naffe ffenna si ffe tuli obulungi ennyo naffe buli gwe basuubisa akyabanja naffe tunafuna kasente kaffe so Bassport Trend embeera bwetyo bwefaanagana ebigambo by'omukulu Butcherman nga bitambula mukole fani yako ddala bwetyo otherwise nsaba munzikiriza olwaliro mbasibuli wano tujja kuddamu tukwatagana omulundi omungi muganda wange Atlasitera gwe naye ku kamera yagezaako olabika nti agattagatta n'okulanga mu kimu kitambula ddala bulungi nnyo ddala mbeere bulungi mweraba